Nze Sonko Muhammad, omwana owobulenzi Semakula owolugave, tusobodde ofuna omukisa olunaku olwaleero tusinkanye ku taata wa Semakula. Twagala kugeraku ne taata wa Semakula atubuulire obulamu abutambuza butya, biri bitya, mutabani aliwa. Sanyisa okulaba mukulu. Obulamu bugamba butya? Obulamu bwe butyo bwe butyo. Lwaki bwe butyo bwe butyo? Era embeera si ya mulembe nga bw'ogiraba. Ki ekisinza okunyiga nga ggugamba nti embeera si ya mulembe? Ng'embeera ya mirimu sente tewali kale. Zerinnya lyange nze Sonko Muhammad, gwe liryo gwani? Nze Semakula Edward. Semakula Edward. Yes, oyina era Semakula mutabani era Edward naye mpozi? Ye Semakula Charles. Semakula Charles. Semakula Charles otero muwulizaako? Abeereyo wa mama Emmanga wajati. Yes, okay. Semakula yafunamu ko obuzibu? Obuzibu? Kala mama ajati yangamba nti bw'alina obulwadde mu gundi akasolo mu bwawaafu kakola ki? Kajja amasira. Nengezaako funa ku ddagala naye nenemerero lwa nsonga kuba sente wali tewali. Eddagala bakugamba lya mmeka? Eddagala tebambulya bbeeyi yaalyo naye waliwo linalinguzeeko lya 15 naŋŋamba ateredde. Era buli lwadajja nga mubuuza oli kiriya naŋŋamba ye ndi bulungi sirina buzibu. Obuzibu bwamba nti deni baana ba bamaze omutayirira awajja kuba ajja tereera ne bamutayirira. Ne kati awo simanyi oba yatereera ennaku zino. Kuba ennaku zino nga bbiri ndudde omulaba badde takyajjeena engulu dateranga kujja n'asanga awo nga tudde naŋŋamba taata abantumye sente zimmere. Yakunoonyako gwe tomunoonyako okiriireko wansi? Ntera okukkirira yeeyo wansi naye ennaku zino engeri gy'asoma badde sindudde ogendayoko. Abeera ku ssomero? Abadde abeera ku ssomero ng'agenda ku ssomero maama gy'amuwandiiseewo waggulu ajati. Naye nga tasoma kweri? Tasoma ennaku ezo abadde asoma. Abadde asoma. Abaana b'omanyi baddamu ddi okusoma kuba banadde baakaddayo obuzi? Baddamu mugwakubiri, tebaddamu mugwakubiri. Obanga gugwako awo makati kati? Baddayo ku ssomero ne basoma, abadde asoma. Akasente ka school fees owaayo? Kale nagula buguzi just bitabo. Nagulayo bitabo ngawera bw'okimanyi senga maama naŋŋamba noonye mpolampola ssente bwe nabanfunye nga muwa nga atwalayo. Omuntu ayinza kusoma nga teriyo ka school fees tasoma? Kuba ka school fees nga temugawadde niwogula ebitabo bitya bayetaga yunifoomu ebitabo n'ebirala ebigendera? Kale ebibabe babiŋŋamba nange mbadde ntekanye okufuna ndabe. Obuzibu bwava awa Semakula okuba nti alumizibwa akasolo kavaamu amasiira? Obuzibu bwava nange simanyi sijja kulimba kuba namutwalakoko mu kyalo. Namutwalako mu kyalo yali abeereyo mu kyalo kale senga we yagenda naye mu kyalo lweyajja eno kitegeere lweyajja eno n'agenda naye mu kyalo kati awo simanyi ba mu kyalo bamukuba bamukolaki awo simanyi nange bwe nagenda maama sisita wange naŋŋamba omwana agenda naye Kampala ng'oyina owasobola okubeera agira abeereyo kuba eno bamutulugunya bamukuba yakeera mu kiro kugenda kulima kukola kukima mazzi abalala tebakola mirimu. Ogenda kulima kwegyo emyaka gye? Yali mukyalo nga bamulimisa. Ali mukyalo kyabantu ab'enganda zange kale. Lwakubanga tewaliyo taata ne maama tebaliyo eyo. Wali yange? Jajja. Nayese waliwo emboozi gye twawuliddeko ya Semakula tumina gye mwagenda nga batugamba akabisi ko kakusingira embaga etanyumye oba lwo bamukubbako oba byali bitya? Semakula ne wabawo abakazi abamukwata bamutunuza mu mbuga ya sitaani bakazi bamukozesa nga akyali muto. Bwe twagendangayo twakomawo ffenna. Ewa. Twagendanga ffenna eyo mukasaawo n'ekibala bakigalawo ne kalibu ne wendi wano mwenge sikyagunywa nabivaako dda. Singa mbadde nywa mwandisanze nga nywa. Bamama yagadde bagamba biki yamanyi. Maama yatugambye tutusanze na mukulembeze. Weta tuli muno tutambulatambulamu n'abantu ng'era bw'oba oyagadde okunyonnyola obulungi Semakula omufuna. Baga Semakula oli owa vibe nga n'ng'olyoka ofuna Semakula omutuufu. Obadde waguvaako wiiki singa mmeka emabega omwenyi? Mmaze kumpi nooza myezi ng'esatu. Akyaŋŋanguka. Walokoka bulokozi? Siri musiraamu naye naguleka bulesi. Kiki ekyakujja ku mwenge? Kale n'engeri y'akasimbi nako tekaliiwo kale. Era nalaba nga sina kyenfunamu mwenge. Kati Semakula omukyala gwali naye wansi Hajati amuyita atya? Ng'olina bw'omuyita nti
nti bya dalo wa just muntu wa kuchalo akuyambira ku mwana anyambira ku mwana Nee songa sema kule eno genda juko toyenza kunonya yoko kasente ngo musajja achayi na manyoboso bulokola sema kono labanga afuna obujanja nonya kasente irawe mbanka afunya iranka batu walira nemba wako gemba afunya nange nesiga zako Chogamba chipia nyoma tugu echo kubanti semakula ruwa bachala ba mkabasanya. Jebu vudeke mabeja? Echo chipia matuga ngezomba desi chimanyi sija kulimba mazima. Kubangi nduwa de eruma semakula, nduwa de ya kubanti ita mubantu mubiko ruwa. Mubiko ruwa chigundi. Ya, nduwa de eruma semakula. Chizimu nyo kubo mwana na wane sili mkati ya zari wana sili mtewali chimusaza nebidala. Sen nduwa de munu bachala. Wabaja baite mbiduwa de ya bazida. Wabanzi kuncho mtu wafu kwa msulo teguvayo. Afuka masida kisonga gava mu bintu ebyo ekyo walayi mbadde sikimanyi sijja kulimba mukama wange so kye kirowoozibwa okuba nti semakula ayinza obba atuusibwako embeera bw'etyo oba era naye mwenyini bonyumya nnyo obulungi ng'oyogedde naye ng'omwana ayina byajjukira bulungi nyo n'agamba twalina mu bbaala twagenda ne maama kazi ne bantwala emmanju ne bannuuna susu ne bankola bwe bati naye n'obanga gwe tobimanyi n'abinyumizako ffe nemba nga simanya mazima Ola bikasema kulo lwawo kumulaba. Ekyo walayi kubulira mazima zasema mbera nayi wano bulijjo buluna kwa buluna kwa jja waneno buli lwaggulo. Era natugamba atero kulabako. Ajje no bulikanaku. Mama wasema kulo naliwa. Mama wasema kulo yo simanya ali makuboge abere yo sides banga mazi abera bokasa nayi ne wasura simanyiwo. Mwaya ukana. Da. Ngawe bibawe byabagala ne mwaukana mugaga. Twaya ukana da. Era nomwana ya munsulira nga muto myaka ebiri. Yasula musule. Takomanga uko kuyenga mama inobulumya anonye ku mwana. Ayita mbuyisi muno natambula butambuzi n'agenda. Tambula bolusi n'ayita wawo. Neruli yaitako wanenu ne mugamba kali pulani ki. Nangamba nja kujja ndaba omwana muletere engoye nzera bidde simanya ku meza mbadde nze kuteko naye mbadde ndi kubwa nga papa wale wabadde bandetako. Nesobola kuzikola kikujja nazo naye mbu ajja kujja nazo. Yangami wajja kujja no yangamba adeno ku Sunday kati atero lwa kutana simulabye ku bana ja Sunday eno awo simanyi ne mukuru semakula omuntu we byadala yetaaga okuyambibwa nebyo kwambala talina yetaaga engoye yetaaga ebyokulya yetaaga okusoma yetaaga bingi ogenda kikola otya ddala oba obuvunaanyizibwa bwola bikato obutuukiriza bulungi ninga toyinza oluwanalwana katilisiti nsobola oluwanalwanako ebimu nebinema ebimu bisobola okunemera naye ebimu Yon sobolo ku fighter nabyo. Kati bwosula wayo. Nange era sina bwe nsula kubalwa nsonga kuba n'enyumba gye nalindi bangu bamu sina. Sula mikwano. Nga kiki mazima ddala. Kuba obanga osula mikwano singa mikwano tegiibe ewaata abakwata aidandi disorder ebikyate ne bakwata ate ne bakutwala luzira luza. Era tebitabuse nga tulaba oba osobola okukola nda abantu bakuba amatafaali wano. Bantu batembeya abaine emidaje apati nebira ndaba nga amanyi okyaga yina ddala kiki mbeera wano era ne wenfuna omulimu nensindika weri balwe nga bali waguza amatafaali bwe bityo ofe bikya tutabuddemu nko bida tulye wansi ne simakula tukubamu kakaboozi naye simanyi ekyokola kiyinza kuba ki toyinza kukuŋŋanyayo kasente simakula nasooka agenda nafuna bagiyita x-ray ne basooka bamukebeera wansi awo balabe naye ngaekikulu semakula yakabasanyizibwa atona kule yakabasanyizibwa yali naawe eyakunonya ko ngatugamba tata ono balina kasente ke baamuwa bakazi balina bakoyesa omwana ebyambyo ale walaye ekyo sikimanyi na kimanya si bwatugambye teri akitugambye naye tulowoozeza mukuba kyava kukyogere naye mu bbaala notali muleka wakakubaako eyo mwana twali nalingawo naliwonze kaze naye nga sinagunyeza mulekera nga sinaba mutwale eyo wajati mama nga mukusuulira Angenda naye watudde wentuula yengera yamugulira kasoda nebofuna akabisigo wali nafuna akasoda nanywamu sewani emmere engeyo nga atula nalya nawe nga tulya kweyemu kale ndoza tujja kwongera okunoonyako tulabe ensonga zino nga bwe zigenda otambula ine kyembadde nsaba mu bwango nonyeyo kakasente tono ndoza nga esatu semakula asooka agende bamukebere kubanga Mwana inzo kera kumacha urode nebutabuka na jiafira. Watu labanti atembea tebaya mulembo. Inaya abana abala? Inayo mulalo umumu wale. Ya liruddao? Wali, wa mkulu esa we. Ewani? Wa mkulu esa wa sezala wa angejavira. Wa sezala wa. Yeye mkulu wono.
Kadisi kati ono ye musika sokulwane ku musika abere wabe. Nenda chikola ko ngenda kungabo ngambe twali buzibu. Akasimto ina simu. Sina simu. Yanebyo byabula bali bansi byangandi buzirebe nebyo byabulira. Kiba kusibanga chi. Mubisi gugwale to buzibu. Ah twali twali tulwanira chine chifone batu kuata bali abalezi ngamukaga. Kiba kusiba ke banga. Eh. Okay ba mane bakuta. Aha. Miezi na mala yena. Okay. Kale kasoko yiyo babi akwambala soka bewo. Tumulese na kati njala jali muluma luma muko. Era njakabanda afumba. Kati njala madze mbali mulindira wana bajja wajja wana buli lwagulo. Buli lwagulo era jja wana. Ne mwa kimamwa deke kase kali musawo na agena ne yiya. Kale tujja batongera kunonya ako. Abazadde abali eyo ndoza mulaba embera nga bwe bileta mulembera y'abaana. Olusi muno ba mwana no muleka na sigala au yeka. Mkuu na iwo na naye iya bibye naye ngayo tuze tuba ku biro mulanga abera labeyo mujje mubuze ku mwana ono umuze mu amanyu tulabenga tena yobula mbusubulu kubanga butambya dalala bulungi nyeri yangeze sonko Muhammad mpya subscribinga kwata kadao tuongero kulabanga tukole embo zendale zenja ulo nga tulifena wamu salamu alaikum.